Kakati waliwo ebigambo abasoma bali mu kumixinga and they are very okay with it. Kakati nze atasoma no nengamba kanzi nzijukiza abasoma nti bwe mwokya nafa abatasoma babagoberera tuokya. Ekimu ku byo ekigambo narcissist banyawo ne basebo ntwala omukisa guno bategeeza nti narcissist si type ya muntu nga bonogamba nti female or male. Naye ndaba nga abakola analysis wano ekigambo mukituumye a type of sex. Njagala bategeeza nti narcissist asobola okubeera omukazi oba asobola okubeera omusajja. Kati singa otuuza omuntu n'omubuuza narcissist yaani bwe mwagenda kugamba bibye. Nanoti nze wano ebintu byange byenga sagala byerabira. Nyinza okuba nga mu Luganda nki-interpretinze bubi naye obanga nkozeemu ku nsobi mu comment section awo nyabo oba ssebo oli waddembe okutuwabulamu n'otutererezaamu ebigambo cause okuinterpretinga si kintu kyangu. Kati narcissist ye muntu afaanana atya? Narcissist ye muntu ali mu Luganda bakyogera batya? Mu Luzungu kiri self preoccupation. Mu Luganda tukyogere tutya? Ye muntu asobola okwekuumira mu mbeera nga yeerowoozaako, nga yeeyagaliza, ng'asobola okuddira ebizibu bye n'abifuula ekkomera n'abeera muli. Omuntu ono ebiseera ebisinga alema okufokasinga ku kintu for some good time. Awuguka. Omuntu gwe bayita narcissist. Awuguka. Abeera ayagala nnyo validation from other people okuwulira nti yes. Ngezaako nno okumenyaamenya magambo Luganda ekimu bwe makiyinterpretinze bubi na notinze down wano abantu ebintu bwe nsobola okukinnyonnyola. Asobola okukozesa embeera ye okugiteeka ku bantu abalala. Narcissist n'agamba nti nakoze omusango. I'm give an example. I've done something wrong. Mu kifo ky'okukkiriza ensobi yange ngenda kugigaana ogikkiriza ngikwate ngituuze ku fifi mbeere nga nninya fifi oyo. Era nga okwetonda kwa fifi kumpa validation nze ng'omuntu. Narcissist. Narcissist tekiriko omusajja oba mukazi. Omuntu yenna asobola okubeera narcissist. Mama, tata, mukwano, anyone can be that. But abakukunavu b'ennaku zino mudidde narcissism mugiyitaddemu gender balance. Kakati character za narcissist bwe tuzoogera maybe omuntu asobola okufuna ekifaananyi kituufu ekya narcissist. Bannarcissist bano babeera beeyagaliza bokka era abatafaayo oba gwe olumwa oba tolumwa. Narcissist ajja kukola buli kintu okulaba ng'ayitawo. Narcissist ayagala nnyo sympathy era bakozesa nnyo feelings. Kati wano nalabyewo ensobi nga abantu baddira feelings ne baziyimirirako. Feelings omuntu ng'asobola okuzanya ne feelings bulungi abeera narcissist mulungi. Ng'asobola okujja n'akuba omulanga n'ogamba afudde. Ng'asobola okujja n'aseka ne mulowooza anyumirwa nga tetanyumirwa. Kati bannarcissist they are good at that. Narcissist ye muntu asobola okujja akozesa ensobi ate ayagale bagiteeke ku ggwe. Kati bannarcissist bwe batyo babeera. Nagezezaako okunootinga njagala tulabe nga tufuna meaning y'ekigambo narcissist oba term narcissist. Abantu abo babeera balwawo okureasoninga amangu bannarcissist nti asobola okureactinga ku kantu akatono akeetaagisa just obwongo kati yena akateekamu ebbugumu na buli kimu. Narcissist. Bannarcissist bano asobola okukozesa situation ya fifi aswalirawa najja w'oswalira akuggyeko wiini. Narcissist. Baagala nnyo okuwulira nga be ba superior. Bannarcissist bano asobola okukola ekintu kyonna okufukamiza okulaga nti yes nze fifi the queen. Narcissist. Be it a woman or a man bonna bakikola. Narcissist y'omu tebalina empathy. Tebalina empathy. Mu Luganda empathy kiki? Tukiyite busaasizi. Tafaayo nti gwe agenda kukusuula wansi wadde nga ye mukyamu. Narcissist aba tayagala kumanya.
empathy ndoza kyekyo butabana busasizo oba buntu munda muli oba etamu ye entuufu nonga bwe nabagambye buli muntu ajja wansi atuwe ku terms kati ba narcissist bwe batyo bwe babeera ate njagala kulaga ku characters z'aba narcissist waliwo n'abadengezako kunnyonnyola ebigambo ebisobola okugirayo narcissist omutuufu gw'omanye weebuuze Fifi narcissist oba ali ki nkugambye bali entitled nnyo nga bw'okiwulira buli kintu aba awulira nga kirina kuba kiki buli kirungi narcissist aba awulira nga kirina kuba kiki narcissist aba awulira nga ekintu waba tali involved kiba kikyamu wadde nga kituufu ye aba awulira nga kiba kikyamu key characters eza narcissist balina ka self importance baagala nnyo okukakasa abantu ba narcissist abo aba ayagala nnyo ensi yonna ekakase nti ye narcissist balina okwagala okufuga baagala okuba nga bafuzi mu mbeera yonna oba nnungi oba mbi narcissist aba ayagala abeere nga ya controllinga mwenna aba bali awo mbagambye tebalina empathy ekyo nakibannyonnyodde empathy tebafaayo nti mu kino kyenkola gundi ne gundi alumwa ye aba yerowoozaako yenga ye talinaamu kalumirirwa narcissist sense of entitlement nagibagambye dda balina expectations eziri waggulu ennyo era baba baagala nga bw'avaayo okwogera oba okukaaba oba okuseka ensi yonna ebeere ng'etegeera ensonga ye ne bw'aba nga ye mukyamu ye narcissist balina engeri y'okutaking advantage of others narcissist ye muntu gw'okola naye endagaano n'akeera ku makya najja n'agimenya naye ng'ate abantu tasobola balaga nti endagaano yaliwo oba ne mukola ddiiru kati ye aba ayagala ensi etegeere ye abalala bonna baba mu ekyo abanyigirize regardless abatayagala kumanya ekirala baba envy ba narcissist eri abantu baba envy nnyo mu buli kintu buli kyala babeera agamba kyali badde kyange oyo tyali badde bwati oyo sinza muleka bwenti kakati obudde butumala yes some of the behaviors characters nzikuwulira njala kuwulira ku behaviors z'abantu baneeno manipulation mu Luganda manipulation yeki bawuddisi nnyo asobola okuwuddisiza mu byayogera bw'aba mukaabi n'akaaba n'owulira ddala nga ye mutuufu bw'aba musesi n'aseka bw'aba muyimbi n'ayimbawo naye ng'akuwuddisa fragile baba regardless of this character gye bateekako wano okwefuula abakabi banafu nnyo mu mbeera zaabwe tebalina nnyo confidence ate confidence basinga gifunira mu bantu by the way oba mu abo be baagala okubeera superior of conversation denomination baagala nnyo kubanga waba ayogera yaba asinga narcissist nga yaba asinga nga bala mwena mwina kuwulira kumukwatirwako naku kumukabirako oba kumusekerako oba kumulwanirako narcissist boundary of violation banyigiriza abalala ne basukka we baalikomye just aba ayagala akulabise akunyigiriza n'akusussa we yalikomye in that you react abantu bamalirize nga bagamba gwe mubi kati bano bo bwe batyo kyasukka wayina okukoma nawe n'akusussa w'oyina okukoma osobola okuzza ye narcissist kati ngenda kudda mbabuulire omulala nina ebigambo byenkoyo okulanga mwonoona mbadde nkyabannyonnyola ku narcissist nga nkugamba nti bejjajjako naye ate basinga kwejjirako mu bwe baagalira okukunafuyiza ggwe bo bafunewo obuyinja n'amaanyi omuntu gwe bayita narcissist so mukwano gwange simanyi oba oluganda lwange lukoze sense naye nga mu byonna kye mbadde njagala okutegeeza narcissist taliiko kika kya muntu nti kyekino kyokka omukazi oba omusajja bonna basobolera ddala okubeera ba narcissist ate bonna basobola okukizanya perfectly. You should never in entire life stand on emotional bribe, emotional about what other word can I use? No imira no jajingira ko omuntu ngoyimide ku chochoka nti kyekimufuula narcissist nti ono takaaba ona akaaba so atakaaba ye narcissist osobola okusanga nga akaaba ye narcissist kubanga tukugambye mbe twogedde nti they are so good at manipulating ate baagala nnyo abantu abalala okubanga bali ku side yaabwe so for them they are good at playing with emotions okitegeera ate njagala okutegeeza ekirala nti no Katonda beera tutonda abakazi n'abasajja emotionally we react different. So muganda wange kigambo narcissist nawe tuweeyo ku bigambo by'Oluganda kuba Oluganda olwange luyinza okuba terukijjeeyo bulungi naye nga mu Luganda ekiba tekivuddeyo bulungi you can go and read about this word otandika okulaba nga abantu bazuula mangu ba narcissist n'abatali.
Ndowooza ebyo mbyogedde bane mbimalayo bya narcissist. Ekigambo ekirala kyendabye nga mukoleramu ensobi. Manyi nanootinzeeko wano dda. Nga ssaaka kweyabira. Kubanga banange mususize ekintu kino. Nakyo kankibagambe. Did I not it? Come here. Nakyo njagala tu. Ekigambo ekirala kyenjagala twogereko. Who is a feminist? Bananga abasoma ku mutala guno mwokya. Ate ne mwokezesaamu naffe abatasoma ababa followinga. Ne tulowooza nti wayogedde kituufu nga si kituufu. Term feminist etegeeza ki? Banyabo ne bassebo feminist si mukazi. Njagala okwate rubber osangule obwongo bwobwo bwe bakuteeramu feminist ayina kuba mukazi, because I have seen people misusing this word. Oli nakutaginga mu video nga akuvumya okufa obufi. Mwe ba feminist bakazi ba kuno. Kakati mukwano, feminist ye muntu. Feminist asobola okubeera omukazi oba omusajja. Akkiririza mu bintu bino wammanga. Ngabe nabagambye ngezezaako bikyusa mu Luganda, bw'owulira ng'ekigambo ekimu si kigiye bulungi mu Luganda, bambi jangu mu comment section awo otutererezeemuko mu Luganda. Kubanga era ffe n'olulimi tetusobola kubanga tulumanyi binafu like 100%. Kati tusooke tutandike ne feminist yaluwa. Mu Luzungu, a feminist ye muntu. Mu Luganda akkiririza oba alwanirira eddembe mu by'okukola, mu mbeera za bulijjo, mu by'obufuzi, mu by'enfuna, mu by'obuntu, wamu ne mu mbeera z'ensi yonna. Oba kye twaliyise exposure. Mu bulamu bw'abakyala nga tebatunuulidde kika kyabwe nti bakazi. Omuntu omulala kye yaliyise omwenkanonkano. Mu bintu bino si mwenkanonkano mu maka. Nedda bannange. Omwenkanonkano mu bintu bino. Mu kukola nga tebakumma kifumbu kubanga oli mukazi. Mu social life ya bulijjo ng'ogamba nti edini yaffe tekulembe omukazi takola kino. Kati ekyo ba feminist bwe bitu babi going against mu mbeera z'ebyobufuzi tebagana kwesimbawo kulwokubanga oli mukazi, mu mbeera z'ebyenfuna nti ontajja kukola guno mulimu oba gino business kulwokubanga ali mukazi, mu by'obuntu nga bagamba nti wadde mukazi nayo kyakisobola mu kireka akikole nga tekiriiko kuwoza nti mukazi. Okitegeera. So, mbadde nkyabagamba nti ono feminist oba ba feminist abasajja n'abakazi abalwanirira guno bakiyita batya mu Luganda omugundu kyaka kinene abalwanirira embeera eno oba bwe mba nkitengi osobola okunnyambako tebalwanirira nti nno kubanga bakazi abantu ba bulijjo abakazi n'abasajja abeegattira awamu okulwanirira eddembe ly'abantu nga tebabasosodde abakazi bano nga babawa emirimu nti oyo mu myezi 9 agenda funa oluta alina okugenda azaala emyezi 9 ne bakumma omulimu simply because of that. Bye bintu ba feminist bye bakole bye balwanisa oba bye bali against bye bagamba nti we are against sexism. Kati sexism mu Luganda kye kiruwa? Sexism kwe kwawula abantu olw'enkula zaabwe olw'obutonde enkula mu butonde nti omukazi oba omusajja nti agenda kubeera omwana akaabe ko tetumuwa mulimu tasobola kutufuga nga kyakirida kubanga mukazi ebyo bye baagala okujjawo. Tekitegeeza nti mukazi kulwanirira ddembe lya mukazi. Kitegeeza gurupu y'abantu abakazi n'abasajja okulwanirira eddembe ly'abakazi ku mirimu gye bakola gye basosolebwa mu mbeera eza bulijjo mu madiini mu by'obuwangwa mbu abakazi nabo babakomola ebintu bwe bityo. So it's not about you as a woman. Bunze kino kikolebwa abakazi era namwe ababadde bakikozesa madde nsaba bakwano mu kisangule mu bwongo muteekemu nti feminist muntu musajja oba mukazi so si kika kya muntu sex wise I think oba wemba nkyogera anti mu Luganda ogezako kulanga obyogera bulungi tekiyitimbiddwa ku bakazi mbu bana bakazi ba wano ba feminist feminist muntu yenna naye ndabye ennyenso byezo nga zikolebwa abantu wano nno abasoma ng'oli avaayo n'agamba nti mu bakazi bawo naakumentioninga naakuvuma ekivumo kyenkana w'ekiti. No. Feminist ayina kuba mukazi oba musajja. Nga bwe nkugambye nti narcissist si musajja oba mukazi yekka oba musajja yekka. Buli muntu asobola okubeera narcissist. Era ne nkugamba nti no gwe wenna atuula n'okola analysis. You should reflect yourself from using emotional
display of someone nga key point mu kujajinga who a narcissist is. Nti narcissist alina ebimuwerekerako bingi. Gwe bonogera n'osoma ku narcissist omutuufu. Olaba wotuddawo awo oli awo mu kamera yawe. Ogenda kuzuula ku narcissist omutuufu yani. Wallahi. Gwe kendo osome ku narcissist. Otranslating okwate byosomye obituuze ku bantu abenjawulo abakwetoolodde. Ogenda kukizuula narcissist yaluwa. Okitegedde. So muleke kukyambaza type of sex. Muleke kukipimira ku sikabye. Okitegeera. Because ne Katonda bera yatutonda yatuwa nga emotions tuzi controllinga byanjawulo. Eriyo omuntu atasaa kujja mu public kukabiramu. Eriyo narcissist nga ye mu kukabira mu public kabaka. Nebayo narcissist nga mu public mulungi nnyo yerungiya naye nga wadda closed door akugwa mu bulago. Kati obola nkugamba nti no togendera ku displayinga emotions eziri weak nga point ye y'okuchuzinga who a narcissist is. Eri atagenda kikulaga nga wano mbantu ajja kuba akutunuulira nga ali okay ng'era kizibu mukwata ensobi naye nga bwanadde emabega ajja kufutiza. Nebaayo omulala ng'ate yayagala validation from the crowd ng'ensobi ze zonna alina zikolera before you n'abakulinaanye wamanyi wasobolera okunafuyiza so that you are dominating. So ebintu bingi musomeekaawo when you're going to do an analysis ku muntu oba ku bantu oba ku kintu soka osomeko nga tunabakwata term kujituuza ku muntu oba term kujigabanya. Osomemu olabo gambe bwe ntunuulira bino ebyogeddwa wano nembiteeka ku Fifi abijaamu, bwe ntunuulira bino ebyogeddwa wano nembiteeka ku Mwami Nsubuga abijaamu. So ebyo ebigambo byange tewali kitala. Well, I don't know who needs to hear this, but I think sometimes it's okay to give out a win. What do I mean? Whenever you're dealing with toxic people or you're in a toxic environment, let these people win. Let them feel like they are winning and you're losing. It's not because you're stupid. It's not because you're powerless, but because your mental health is better than anything and everything. Your mental health is better than anything in this world. Protect your sanity. You see, when you're dealing with toxic people, these people, they know what they're doing. They know what they're doing. And I'll tell you, the things they're doing to you are the very things they're going to use against you. What do I mean? If they are beating you, they'll say that you beat them or you're beating them. Toxic people are not empathetic. You can be raising kids, struggling with your mental health, you're struggling with putting so many things together, and they really don't mind adding on to that load. You should thank God that sometimes when you part ways with toxic people, there are no children involved, because they will also use those children as a bait. They will make it seem like, I can't see my children, I have no access to my children, but they don't even have the interest of seeing the children. They just have the interest of making you look like the bad person from every angle. So whenever you have a chance to escape a toxic person, do it gracefully. Do it. They always pull off a fight silently and privately, but trust God. Protect yourself. Are you safe? Are you mentally okay? Because some of these toxic people will go as far as, creating fake accounts to label you unstable, to make it seem like you're making noise online and offline. So I'm saying this story online and I was touched. But sometimes silence is golden. I'm telling you, this sounds unrealistic, unfair, but you can't win a toxic person. They know how to play the game better than you do. You can't. So let God do his work. Let God do what he does best. Don't stress yourself. As long as you still have life, and for those that have kids, you're able to take care of your children, count it as a win. That is enough. Things of how people see you should
should not eat you up. Because how God sees you is what matters. Who are you truly in front of God? Who are you? Is everything being said about you true? If it's not true, why do you need to prove that it's not true? So, I'm just thinking, sometimes silence is golden, and giving out a win doesn't cost much. It should not cost you mental health. Give out that win. Let them win. Let them feel like you're a loser. Let them play the victim mentality. Let them. Because truth does not hide. It might take years, 10 years, so many years. And toxic people are very drawn to very independent kind of people. So that whenever they attach to you, everything you're able to do is credited to them. That it's because of so and so. You get it? So if you start getting in fights and wars with them, you're not going to win. Let them. Let them win. Give out that win, girl. Also try not to give details of what they did to you. People are going through a lot. People go through a lot each and every day. Not to sound rude, you're not the first and you're not the last. People are going through even worse. So giving out details of he or she did this and that and that and that, I think a thought of at least the small episodes of them being nice to you should be enough for you to protect that and keep it to yourself. Not everything is supposed to be talked about. Yes, there is a time of talking and there is a time of keeping quiet. But if you think that you're going to talk and talk and talk and talk, eventually the things you've been through won't even hold any value. You know what you've been through. But also appreciate the good you had with them, because also the good episodes do exist. Have a beautiful, beautiful day ahead of you.